naye wadde taliiwo nze njogerera mugenzi nesala ngo naye ayinza kati obanga mugenzi kakati tulina obiwandika byonna n'obunene netutebeeza ebibeera ze wano batuvunaanyizibwa ku bantu bonna tuvunaanyizibwa kulanga emirembe gibaawo ndabye nga waliwo ensobi zenyumanzemu zigololwe ngaatandika okukozesa ekibanja kye bigololwe bulungi nnyo aleke okukozesa ekibanja kye mu butereevu bwakyo naye ensonga eziri ku kooti ezo zo sijja kuzibagirayo bategedde ab'oluganda kubanga poliisi zaavuddeyo nendaba nga zitutte n'ebigere mu ki nakozesa ewuwe ate nze wange lwaki bwe nzijja okukozesa ate abaana be baŋŋaana okukozesa ewange tuwulidde bwe yagenda ku poliisi n'akola statement yagamba alina eka z'omukaaga n'agamba nti ziri ezange zaziyita z'abemmamba ab'ekika kakati nze kankozesa ewange ab'ekika bajje bakole ki banyimirize naye tekiba kya bwenkanya y'okuba ng'akozesa ewange n'ewuwe ennyumba yange bagimenye nina mukaaga naye mukaaga ate naye ku poliisi ezange azeegaana nti sizize yagamba naye alinaku mukaaga naye ezange omukaaga aziyita z'ab'ekika ab'ekika abatajjangako wano omukulu w'ekika gwe yali ajuliza yajja ku poliisi n'akola statement naye naye n'agamba nti salo ng'alina mukaaga naye n'agamba nti ziri z'ab'ekika ab'ekika simanyi be baani nze ne banzigulako nti nze namenya ennyumba yaki ennyumba y'obusika kati awo bw'ogenda ku poliisi ate kikwewuunyisa nga baana abaguze ate be bakubuuza be bakukunya gwe oyogera biki oyogera biki n'oyagala okwerwanako nti bannange ate ebintu mbi ne bwe babajjawo era ogenda okwekanga ng'eri ono ate akaayanira agamba mbu yaguze ate yakulumiriza nti tewayogedde bwe kiti ne bwe kiti muleke omwana akozesa ekitundu kye nga bwe yalagira tujja bakwata tujja bakwata mpozi nga nze nvudde mu Kayunga kati nzize wano olwedde mmaze okitegeera jjajja bo bagambye kato muzzukulu muzzukulu kato lekera okulwanira ettaka katonda bw'aliba asazeewo ebintu tuli byeddiza bw'aba asazeewo nti bwe batukozesa maanyi kabagende n'ebintu naye nga kato sigaza obulamu naye ekisembye kwe kujja nga batuga tunoonye kato akubye omuntu ogwo gwo musango bagulabye mangu nti bamunonyi babagaye nti akubye naye nga te tekibaddeewo era babuuza abaddemu tekibaddeewo naye ng'omusango guli omukadde oguliko ddala evidensi nti omuntu yakuba tebagulaba n'ekyokubiri basaawa batya ebintu ng'omuntu akulira sekyurite mu Kayunga bakukubidde tosobole na kutuuka ku kifo okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 10 nga tofuddeeyo download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.